Ejjana eriko obukwakkulizo ng'obuli mu ggenda eri okugenda mu luggya lw'ennyonyi. Akakwakkulizo namba 1, okwaza omugugu gw'otwala gwagenda okuyingira ejjana gulimu yirizi oba temuli. Wakola ku busawo obuganda ng'oli Durban oba temuli. Nze abantu beeno nze mbeewuunya oba mutukomezangawo ki nga situlina kalungi gye muli. Buli kaseera ne tubatulugunya ogenda okulaba nga ate mutukomezzaawo, naye tomanyi oba oli awo Allah jalla jalaaluhu yakikola kaharan ng'abakasi bukasi, kuba be bagenda okutubuuza ku akhira naffe twetikkula mugugu. Wallahi twetikkula mugugu. Bajja tubuuza ab'e Dabani mwabagamba ki? Seeka togenda. Seeka aga nti batandise engezi. Seeka togenda, ensolo maze ogikwata eri mu kitimba. Seeka tula tunyumye, tula tunyumye ebigambo ya Allah, laala Allah yuhdithu bada dhalika amra.